Yo! This is from Patilla All nakurako satena kuzo mwezi zili 10 ho mwezi ogwa kubiri omwaka 2022 mugumu kasubire ti muri bulunji onaje musinzira kubanga ate muje kumirako mwebale nnyo mukola chama nnyonyi ndaraba mikwana atenga gwatana bakubanga otoyunga ko mkwano nja kusaboberenga onyiga ka pesa ka subscribe oberenga ate otogata ko mbotongole atenga sijja kwerabira kugamba nti itira ko kuchane manyidwanga news facts Uganda osobola kubanga ate mwana tu ofuna olugambo kuva mu nsonda yona ya Uganda manyechi echigenda maso ku ground onakola irongera tandika na maulide ganyike heranga gano sima lala yentisa ebutikide abantu bome bitundu ebyempiji oluva nyuma lwe motoka etategereke kabulunji boje banyonyolanga baga mambu yali chikachaka munye ya black ye yajane mirambo ejiwera dala 15 ngate bamanyi bafu bano bebani bwe batino babiranga baji basulira ku kyalo eranga babano bagamba nti jimazeeko enake ziwera dala 3 kunya naye nga jibamazeeko emirembe baji sula mu nimiro yo muntu omu ku kyalecho echempiji naye nga bagamba nti jino jibatiso kubanga gena nokufuna emmere mu nnimiro okitegeera mu butufu olaba omulambo guba gumugwa kabwe guti ne gukutisa okugenda emmanju okufuka kati olw'emirambe 15 awo we basinzidde okuwanjagira gavumenti heberenga ebayamba ejeye emirambo gino heberenga ate ejiwa abekika kyabo abatufu basobole okubanga mwana tubazika abantu bano kubijja byabwe ebitufu jukira nti bazze bakugamba panda gali yazemo atenga bajja balanga abantu bazze babula abazadde banonya abaana babwe abakyala banonya babba babwe n'abaami banonya bakazi babwe kugamba abantu babula encha neguru kati bano babano 15 nabo kuchalobe nyini je baba sudde te baba manyi wadde te bamanyi bafu bebani Mhm. Awanga tuvudde wayo mukura manyidwa nga Robert Chagulanyi Center mu muite Bobi Wine olunaku oluwalero bwatyo hagenzeko wali mukomera ekitali okubanga ate alambula kubanne abasibwa abakwatibwa ennaku z'omwezi nga 3 December kinajukira nti abo bazenga babajerera mpola no muwendo ne gugenda nga gukendera kati waliyo bose waliyo abatonotono abawerera ddala amakumi nga 3 mu mukaga awe wakyo nayo no embera jasanze yo mwana tu temusanyusiza wadde era nga ayongedde okubanga ebintu bino abitekera ddala sala anyonyo denaga manti chimuluma okubanga alaba baganda be bakwatibwa awatali musangira nategeza nga agamba nti egwanga lyonna ne banyini abo benyini ababa siba bakimanyi bulungi mitima gyabwe nti abantu bano be bakwata tebalina musango okujjako kubanga bagala bwagazi nsi yabwe kye kintu ekyabakwasa okwagaseko nagamba nti watunulira ebisenge biri ebyekomera mwana tawulira nga bimukwasiza ddala ennaku kwegamba balina engeri gye babikolamu nga bitisa okwayongeddeko nagamba nti watunulira famire z'abana abantu okuli bamaama aba na abakyala n'abami ng'amaziga gabayitamu olw'abantu baabwe abasiba naye mu mutima muli amenyeka okwo kwayongedde n'agamba nti Museveni yasize obukyayi oba yasiga obukyayi oba ali mu kusiga obukyayi naye ne buli baddi agenda kubanga ate akungula bukyayi bwerere mhm Okweyongerayo mu maso na mawulire gaffeho omukulu omulala amanyiddwa nga Tamale Suraja ono naye yagambibwa okubanga yabula ennaku z'omwezi nga 23 December n'okutuusa kati famire ye temanyi wajali naye nga taata mulambirira muzadde bebano benkugamba nti abantu bali mu kubulawo mu panda gali abantu bangi ku social media bali mu kulaja n'abantu baabwe babula ne gye buli eno tebabalaba okitegeera giri emirambo kati jijiri eri 15 ku kyalo gye bagisudde tekuli agimanyi oba okitegeera mbufunze mandi badde mukebera mirambe ejo mwandisangamu abantu bamwe mhm okweyongerayo mu maso ye omukyala amanyiddwa nga Evelyn Langu ebibye ebirabikanga tebinaba kubanga biddamu nteeko era nga kigambibwa nti ono yeetagibwa okubanga ate bamukyusa ensigo mwana tu bamuteekemu ensigo endala naye ngaekyo kyakumalawo ssente eziwerera ddala 2,250,000 bwatyo n'awanjagira ye nayenna asobola akatono konna kasobodde abeere nga mwana tu akamuwa era ng'ataddewo ennamba z'essimu ko wamu ne akawunti namba Enamba zino kuliko eya Airtelo eranga eri 0753 42 33 nga eri mu manyaga Asha na Matovu atenga eya MTN eri 0736 42 33 eranga eri mu manyaga Nakabira Evelyn account number eri 32 0 8 5 5 9 ngeri mu manyaga Nakabira Evelyn ngenda kubanga hanzi kutera wansawo mu comment section mbere nga nzipininga bulungi osobola okubanga ate mwana tu ozetegerereza ddala bulungi gwe naha osobola okubanga ate owayo kyowayo okutasa obulamu bwa Evelyn oberenga okikola ate nawe hanaba tasobodde esala ejja kubanga ate mwana tu emukolera ddala bulungi kinajukira nti omukyalo ono abadde asumbuizibwa obulwadde ebbanga eriwererako ddala naye nga kati webituuse bagenda kubanga bamukyusa ensigo
Simanyi oba wane Uganda bachikola na yenge bisere bisinga tutera kuwuliranga abantu we bati batwalibwa India na abe mitima okubanga ate mwana tu babakolako operations ezifanana ko bweziti tuongera okubanga mwana tu tubateramu esara kubanga chemanyi nti abali mu mbeera nga jali mu jebali abawerera ko daladala atenga gwomulamu gwoisomo kono maso berenga webaza omutonzi. Mumawulira gafe amalala ye omukulu amanyiddwa nga Peter Ogwang ngonono minister mulamba owa ICT avuddeyo bwatyo nabiranga ategeze gwanga nti internet bagizizzaako era bwatyo nabasaba mu musonyi woba nabasaba mu basonyiwe nga abetondera olwebbanga lye mumaze nga temuliiko nabategeza nti bagijjako olw'ebyokwerinda byeggwanga. Jukira nti abakulu ba anonymous bavayo ne bategeeza bannayuganda nti internet Uganda tendaba kubanga egizzaako wabula bobe babayamba kubanga ate babazzaako nga muyitira n'okuyitira eri mu nkola eya VPN. Kakati nabo bwe bakyo bavuddeyo ne babaako obubaka bwe babandiikidde bannayuganda era nga obubaka bwabwe babadde bugamba bwe buti. Congratulations to Ugandans. Your government has today reconnected your internet. We can now disconnect. Good luck to you all and hope you all stayed to appreciate the little things the anonymous team does for you. Soon, very soon, your eyes would be opened and you shall finally acknowledge anonymous. Mbeba tuweba tegezeza. Ngababa yoza yoza. Ngababa tegeza nti. Dero government ya mwe ekozechi eziza ko interneti ya we. Interneti ya we ya baba ziza ko. Ntikakati nafeka tuwele nga ate tubajjako era nga tubaagaliza omukisa omulungi. Bwe batyo ne bagamba nti katusuubire nti mujja kutandika okubanga musiima obutonotono obwo bwe tukola ki bwe tubakolera ffe nga ffe ttiimu Anonymous. Era ne babategeeza nti mu bwangu ddala mujja kubanga mubikula amaaso gammwe mubeere ng'ate banambana tumubakengawo okwegamba nga bye babagamba mutandika okubanga mubitegeera nti ddala bituufu si balimbo basi bayaaye. Bo bwe batyo bwe basobodde okubanga ate bategeeza eggwanga lyattu erya Uganda. Kakati nga watuvuddewo ye omukulu atainachi ensi gwetemazaamu amanyiddwa nga Edlisa Musuza oluvannyuma lw'okulambula ku nsozi emigga n'amayanja ko wamu n'ebibira n'ebisolo ebyenjawulo ebibeera eyo bo aba Uganda Tourism bavuddewo bati nebabiranga ate mwana tu omulimu bagumujjako. Kinajjukira nti omukulu ono omulimu guno bayagukwasibwa mu mwezi ndoza gwalinga gwa mwenda omwaka gwa 2022 awo ebbanga libadde tulina bakuwera nnyonno omulimu bagumujjako banonno nabo beefulira mu kitinga mbaziranga kati wenjogera bagwadde omukulu ono amanyiddwa nga Joshua Cheptagai. Omuddusi w'emisindo oyo omufumusi. So ensi gwetemaza musajja watu webale nnyo webalire ddala kubanga ate otukwasaganyirizzaako awo. Mulaini eno heya mwana muwala Nammere ne Farida ensonga zino zo zeyongedde okubanga ate zigendera ddala wala. Tulabyeko omukulu amanyiddwa nga Isimami Jagulo bwavuddeyo bwatyo nabeera nga ate akangavula Nammere oluvannyuma lw'okubanga ate awalampa Farida. Jukira nti omukulu Yisima nga tanaba kubanga ate akyazibwa ku mwasuze mutya emabega eyo ng'akyali mu kamooli nga tanaba kutuuka kulaba ku Farida bulungi yalinga amwepikira ng'agamba nti mu Uganda ekikazi ekimukuba kyekyo kifa Farida kimusanyusa kimulabikira ddala bulungi kakati wano omukwano ndoza kati guli mu 18 ye avuddeyo bwatyo nabiranga asomera Nammere na ye ate Nammere ye ekintu akitutte ku ddala eddala avuddeyo n'agamba nti luli yali amusonyiye naye olw'ensonga nti abawagizi ba Farida tebalina mpisa tebalina magazi tebalina wadde akatola bavuddeyo nebabiranga ate bamumanyira agenda kubanga ate emisango agitusa bupya ayagala Farida abeerenga amuliyirira ensimbi eziwera ddala mu miliyoni 5.5 za kubanga ate ayonona erinnya lye tombuza zaaki nkubuulidde. Abaana baabo ayagala miliyoni 5.5 Farida zaino kubanga ate amuliyirira. Agona go gali eyo mu nkubo za Uganda. Uganda zaabu mwenyini. Kakati twabadde tukyali awo nga ka video mwana tukagwawo weka boom. Akamwana muwala amanyiddwa nga Suzan Makula mukyala w'omukulu amanyiddwa nga Pastor Bujingo. Wadde nga tannafuuka official. Manya abangi mujja kukutabuka tannafuuka official naye nga munnange omukulu akamere gy'akalya eyo gy'anaaba gye beswampatira gye bakola buli kimu kwegamba maddwa sigonna ne babeeranga bagakwasaganya wali wonna. Omukyala oyo yavuddeyo n'abeeranga agamba nti ye omukulu yamugulira akapale akomunda bwatyo nabeeranga ate amwana obukadde bubiri
obwachi obwakalega kati akavidi yako bana Uganda kabe unyisiza nyone bagamba nti wabula ate sente yendiga egenda ekabira dala akalega ako bukaddo bubiri bo awo esireba sinzo kubanga ate bali simba nenga omukwano ebyo byegukola chona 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 obosobola kubanga ate ochikwasaganya okuyogera maso na maulire gafe ye mwana muwala Diana na batanzi ya maulire gagendera dala mu maso kakati no yo Galaxy FM evudeyo nebako olugambo lwefulumya nga erukuba ku mwana muwala ono Diana na batanzi China jikira nti recently omchalo no abadde aweleza nga program zenga edobozi fufu mukongali ne lya fifi woli wulira saweno nga gwo muwuliro yizoroza atawanyizibwa bisenyiga naye nga jikira tasobola kubanga ate a runninga emili mujenga talina dobozi kubanga akola ku TV ayino kubanga ayogera no muwuliro wo kitegera so oluva nyuma lwe dobozi lyo kubula bo aba Galaxy FM bavudde nga bagamba mbu waliwo avudde yo nabagamba nti edobozi lya Diana lyabuze olwensonga nti yeri pak Lwasa oba yatandika okwagana ne Lwasa kakati mbu mukyala Lwasa yavuddeyo nabiranga agende wa mama Fina namutegeeza nti musajja wange munange waliwe yambaguliza konti enaku zino apepeya n'omuwala akola ku BBS amanyiddwa nga Diana na batanzi yali ku musajja wange naye nsaba omunkolereko abeerenga ava ku musajja wange mbu kakati mama Fina olwakutte mu bibbo eddoboozi lyani eddoboozi lya Diana na batanzi ne limasuka kyovola bambuliganye mbu era nga kigambibwa mbu agezezzaako eddagala lyonna erisobola okubanga likomyawe dobozi mbu naye dobozi lichaganye buli ddagala likozeseza naye biganye naye mbu omukyala yayongeddeko nagamba mbu singa Diana teyesonyiwa bawe dobozi lijja kubanga lidda naye bwana amwesonyiwa edobozi lijja kudda era agateko n'okubanga yetonda anaye kiri Uganda mama nyabo Ago gegabadde mu nkubo linako olwalero naye nga wenkugambye nti ago gabadde ga Galaxy FM bwechi wesobodde okubanga ate egasaka ekyatutte dobozi lya Diana simanyi somutomanyi naye iyo bwechi wetutegezeza mbadde fifi jenga bulijjo atakumira mpera sigalenga abankumira mbagala nnyo mwerawa.